Omuliraane Kenya na buli kati abayo bakyalindiridde muketereekerera akamaanyi akakiiko ak'ebyokulonda okulangirira ebyenkomeredde ebitongole ebyavudde mu kulonda pulezidenti wakati mu kuvuganya okw'amaanyi okukyaliwo wakati wa Raila Odinga ne William Ruto. Akakiiko akavunaanyizibwa ku byokulonda kongedde okunyweza ebyokwerinda ku ggattiro ly'Obululu ekkulu okulaba nga mpawo omuntu yenna akyankalanya akakiiko nga kwolekera okufundikira omulimu ogw'okugatta Obululu bwonna obwavudde mu kulonda pulezidenti olwo nno kalyoke kalangirire omuwanguzi obutasukka lunaku lwankya. Akakiiko k'ebyokulonda baasazeewo okugatta constituency ku constituency mu nkola ey'okugatta Obululu eya mukono-mukono nga bava ku nkola endigito oluvannyuma lw'okukizuula tiwandibanga waaliwo abagezigezi abaali bagezaako okuyingirira ekompyuta okutabulatabula engatta y'Obululu entongole. Nejebuli eno ababiri Raila Amolo Odinga ne William Ruto bakyalirianda kulianda nga tewali aleka nnyo kigenze wala era nga omu bw'asinga munne mu constituency emu erangiriddwa ate ng'omulala amusinga mwezeeko okulangirirwa. Dolutalo olw'omutongole anaafuga paalamenti ya Kenya ento eya National Assembly lukya agenda mu maaso ng'oludda olwa William Ruto lwe lwasinze okufuna ababaka ba paalamenti abangi lwafunye ababaka 16-2 at olwa Raila Odinga lwe lwafunye ababaka 16-2 nga lwe lusinze okufuna abangi oluddo olwa William Ruto ne lufuna ababaka 15-9 okukiika mu paalamenti ey'ento. Newandibadde ng'oludda lwa Raila Amolo Odinga lwe lukyayina enkizo mu paalamenti ento kuba lwe lusinzaayo ababaka naye wakyaliwo kalumanywera ku ababaka ba paalamenti 12 abeetengereza abataagendera mu bibiina bya bufuzi nga n'olwekyo tebali mu mikago egy'ebiri ng'ababamu oludda lwe basalawo okugendako bulambalamba awatali kwesalamu luba lugenda kusinga olulala beponga beeyawuddemu abamu ne bagenda ku ludda olumu abamu ku lulala awo bijja kusigala nga bwe bibadde. Yo paalamenti ya Kenya enkulu eya Seneti efugibwa ludda olwa William Ruto kubanga yeyasinze okufuna abaka ba paalamenti abangi mu paalamenti ey'enkulu naye nga yasinzeeko oludda olwa Raila Odinga omubaka omu yekka bw'ati. Bo ababiri George Wajakoya ne David Waihiga abavuganya kuba pulezidenti na buli kati bakyongera okwoleka nti batuusa butuusa luwalo newankubadde nga ate Professor George Wajakoya enkambi ye yavuddeyo n'erangirira nti omuntu waabwe bamativu nti yagenda okulangirirwa ku buwanguzi teyawangudde obwa pulezidenti bwa Kenya. Nga bikyali awo kakakiiko ak'ebyokulonda wamu n'ab'ebyokwerinda mu nsi eya Kenya na buli kati bakyanoonya omukulu avunaanyizibwa ku byokulonda mu kitundu ekya Embakasi East ng'ono yabuzibwawo mu ngeri etategeerekeka nga tannaba na kulangirira bitongole ebyava mu kulonda omubaka wa paalamenti ow'ekitundu ekyo nga na buli kati ennaku zeekulungudde nga takubikako kya mulubaale. Abatuuze mu kitundu ky'ekyabi mu ggombola y'e Kawanda mu disitulikiti ey'Essembabule bongedde okuba ku bunkenke nannyini kizimbe okuli poliisi bw'alemeddeko ng'ayagala poliisi eve ku kizimbe kye olw'ensimbi obukadde 6 zaagibanja ate ne nannyini nnyumba poliisi eno kwe yasookera naye n'asitula enkundi ayagala poliisi emusasula ensimbi ze zaaludde ng'agibanja obukadde 16 ez'emyaka 10 gye baamala mu nju ye. Mu kusooka muzeeyi Mubiru John yatadde poliisi ku nninge musasula ensimbi ze obukadde 6 zaagibanja ez'emyaka 2 gyemaze ku nnyumba ze oba seeky abapoliisi bajjemu ebintu byabwe byonna bagende. Bibadde bikyali bityo ye Yasini Sekalala omutuuze w'omukabuga ak'ekyabi naye n'asitula enkundi n'attukiza ebbanja ery'obukadde 16 lyabanja poliisi olw'ekiseera kye baamala mu kizimbe kye eky'emyaka 10 okuva mu 2005 okutuuka mu 2015. Yasini Sekalala nnyonnyodde nti yatambula ng'abanja poliisi obwoya ne butuuka n'okumuggwa ku ntumbwe ng'ayagala asasule kyokka ne kitasoboka ng'okutuusa abaali ku mulimu guno ogw'okukola oluguudo olwakanoni Maddusembabule Villa Maria lwe baamenya ennyumba eno olwo poliisi n'evaamu naye nga nejebuli eno temusasulanga nsimbi ze ez'obupangisa. Sekalala Yasini nsangibwa kyabi Sembabule district poliisi najipangisa ennyumba zange emyaka 10 okuva 2005 okutuusiddala 2015 tebampanga wadde nekyo nali njibapangisa buli mwezi ennyumba nga njibapangisa emitwalo 18 buli mwaka balina okumpa emiliyoni emu mu emitwalo 8 kati baamala mu nnyumba yange emyaka 10 bampaako emiliyoni 3 kati nkyaba banja emiliyoni 16 mu emitwalo 6 mitwalo 6 obansaba gwe kikwatako yenna kulira poliisi okyola ne be kikwatako bonna kyabanja sente zange emiliyoni 16 mu emitwalo 6.
yenye ni ntebe wechitundu chinecheche abisalongo badde Nathani asaebe chikuata kona dala ministry etwala polisi nga yeyenso ongezo munda estukire mwesa sulaba ntu wabo kubanga mchitundu tebagala polisi enevemu nga chijia kuleta ubu menye wa mateka na yeba Land Road baino buzibu wete basasulwa sente za wengawe bandi wade basasulwa ya soka nebirake wa msao ya sini neze ndabanga kuchitundu change polisi webe vudeko tewajia kuwa obutebe nkevu kubanga population ya abantu nyingi ya tauni ya kuzi kulira polisi ya Sembabule Iduja Abdu Nasa sabi balandiro diba na ababili babereva kakamu na agamba antibaline chitongo lechikola kunsonge eno lwa kuboku tandiko kusasula chicha inzo kutuwa laya akade na ye recent wetrafu na communication tibatu rivubi na yenga nafenga polisi walu abantu abamu ababe iranga badja neba wandi kamboto ongore okume iranga nge polisi sobolo kubange kurachi nge kusasula da. Enteka teke yoku gabo musayi musazali ya saba sajia kabaka eriyama okota mugombola ya saba gabo muduma etandise kumachagale ero nomulange eri abantu ba kabaka okujijumbira kubange gendele dwa muku baku umanga balamu saba sajia kabaka empologoma ya Uganda segwanga chimera Frederick Ronald Muenda Mutebi owokubiri omwako ogweddenga ita mchitongole che echa kabaka foundation ya simu kuruanyisa ebula liyo musayi mu Uganda na alagira masaza gono kwenye gira munte kate keno. Mwami wakabako wesa za maokota kaima gabudi elikabonge agambi entibanda maokota basani deba weyo msayi mbunji chiba soboze so kugufu na lebali baba gweta ze. Omuntu yendo kugaba omusayi asano kuchitegera nti aba yeterekedde nolwekyo omusayi gulo buli muntu agweyo mukwagala. Ataba mkuba kulembeze mu government ya wakati MPG basa nyukidente kateke nerane beyanza nyo saba sajia kabaka uruo kujikulembe la mwerane basa baba antubajeta nire mumauli la agevye mizanyo timu yompire yesa za Budidwa yonge dokuta angaze mkisajayo ejo kuva mchibinja mumpaka za masaza ga Buganda zo mpire ogwebigere bwe wangu desingo nga yajukubye gole mkubwerero lunakule gulo kumupire ogwaba dogwa vao mpite oku chisawe chesa ze singo Budu yali nye mchifo echo kubiri mchibinja masengere. Nobo nero kumi na kamu chokera singo ya sigadenga yekule mbede chibinja chino masengere. Nobo nero kumi na butano nge singa kubudu erikati mchifo kubiri. Nobo nero vunabula ambirida. Mipire mirale jaza nyidwa buwe kulayale meganyene maokota ngampawa alenge dekatimba kamu ne. Gomba ya kubye kochi golo bili kwemu echotera. Atebu silone kubabu suju golo tano kwemu mchisawe sentema. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Munansi wa Zambia dingi ndaba jona buyoya akamirwa binatamanyirwa awangu dengule ya muna maulire omuwelezo wenkizo kulukalulwa Afrika ya bulwa muyali muna maulire wa BBC Komla Dumo ya faa ekiwatu kila mungkumi bili mungkumi nena. Dingi ndaba jona buyoya omuweleza ku radio Net TV ya Diamond e Zambia ye muna maulire omusanvu okuwangule ngule eno kuelea kumiaka je ama kumiabili mwe na jalina ya chasinzo butomu muna maulire bonna bali bajiwangu de. Buyoya agenda kusibwa mwensimbi agendera abarambuleko erandani munse ya Bungereza jana awerereza ayo ko ku TV ne radio ebya BBC nga bafuna okutendekebwa okwenja ulo okuli ku mutindo gw'ensi yonna nga banna Uganda abali bawangudde ku ngule eno ye Solomon Serwanja ne Nancy Kachungira. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Amerika yensinga okuteeka ensimbi mu byobulamu okwetooloola ensi yonna nga buli muntu emusaasaanyizaako ddoola omutwalo mulamba buli mwaka. Switzerland ya kubiri buli munnansi emusaasaanyirizaako ddoola kasanvu mu bisatu. Norway ya kusatu buli muntu emusaasaanyirizaako ddoola kakaaga mu kikumi. Ate Bugirimani ya kuna Sweden ya kutaano. Austria ya mukaaga Denmark ya musanvu. Mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa World Population Review banafe. Amawulire agesawe no bwegatyo bwegagenze tudingana ku saawa 3 na amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya basa.